Haji waliya, Haji waliya, Haji waliya. Era Haji ali mwizera n'antuma message naga ntino message jitwalira abasiramu seka sekimwani. Nenyimiryo ku koti nembuza Haji mwizera limga ati Haji ekigambo ekituufu kiri ki? Abantu eno wabweru bagamba wali Haji waliya, Haji waliya, Haji waliya. Allah nenge ekigambo omusajja gwekibuuza endabika gyalabikamu yo zonna athari z'obukkiriza zimuli ku fesi ng'okibuuza okibuuliza ba awamu bana aba bulijjo naye nga nawe owulira omusajja gw'okibuuza ng'oswala busaazi mubuuza nti Haji mwizera waliya nanga nti ekituufu wallahi saakwatako nemubuuza tabuki bwobanga tewakwatako tabuki ekutuusiza wano eno wabweru tugamba nti byabugagga kiki naŋŋamba nti aa ebyobugagga nga sinnatuukawo naŋŋamba nti ensonga entuusiza wano bamuyita mwami kazibwe yantuusiza wano oluvannyuma lw'okukebera wiiki bbiri nkomyewo nva sudaani mu kusuubula kwange wiiki bbiri owulidde mubuuza kakazibwe ono ajjudde ku passipooti ludda wa ajjudde ku ndagamuntu n'ewaka ewange musanga wuwizi kazibwe naŋŋa nti omukyala okwagala okwetaaya ne kazibwe kyekintuusiza wano nemugamba Haji onywe njaga nenge ebibuuzo mbibuuza nga wallahi owulyanga nawe bikwata mubuuza nti Haji onywe njaga bagamba nti ekyakutuusa ku mbeera njaga omukyala bw'atugamba naŋŋamba nti seeka nga bwakaba amaziga nala nti seeka sinywanga ku njaga mubuuza nti waliko kyo mukyala okukubira essimu n'abanga ayogera amaloboozi ge tuwulira n'agamba nti Haji kaakati ebiragalagala by'okozesa n'obanga omulesa akulukusa ekintu kye ng'oliko ki Haji nanyanukula nga ŋŋamba nti omukyala twayogera bingi naye ebyo bye yayagala obbawa omwana wa Haji ati oyo simukwate that is my opinion okusinziira ku bye ŋŋenda okubanyonyola teriiyo mukazi ku nsi kuno teriiyo mukazi ku nsi kuno okujjako ng'ono aba muyaaye mubbi mukulupya ng'omutima gwagenda mu byanfuna ayinza kutuula n'adisikasinga okutyobolebwa oba okukulusanyizibwa kw'omwana we akuwaanyiseemu n'ebyenfuna ekyo tekiriiyo awo omukazi waakiri akutta wajiri akutta nkubuulira amazima teriiyo mukazi asobola kuwulira nti omusajja yasobezza ku mwana we nagamba bampeemu emmotoka bampeemu ekizimbe oba bampeemu ssente bwe ziti taliiyo naye olw'okuba nti omulembe guno gwafuuka nnyo gwa byanfuna Haji atayagala kufaana n'oli omukyala gwe baali basibye gwe bayita Zubeda baali bayita Zubeda mukamaana omukyala oyo namujja mu Komera ng'ensonga emujjisaayo eggwanga lyonna lyali limukutte mu COVID awo nga baga nti yabadde atunda muwala we eri omusajja abawe ekyokulya naye ng'omuwala gw'atundayo wa myaka 16 ye maama waali myaka 38 n'alema yo okwetundayo n'atwalayo muwala we mbu babawe ebyennyanja bafune ekyokulya ogenda okugoberera sitoori emabega nga amawulire n'omukazi bamaze omuteeka mu Komera poliisi emukutte n'obubiina bina bw'abakyala awo obuvuddeyo bukibiki ogenda okumaliriza okwetegereza ng'omuwala alanga maama we kusiba boyfriend we yamufunisiza olubuto n'asalawo n'agamba nti maama abadde antunda eri omusajja ampe ebyokulya tusobole okulya ewaka naye ng'omukyala ayogera ebyo y'abadde alabirira omwana single mother n'omwana abadde mu kisulo ne mbuuza muzadde kyayinza okujja omwana we mu ssomero atudde P7 gw'abadde aweerera gwakola ki amutunda eri abasajja bamufunisa embuto ku lw'okubanga baagala ebyokulya nga naye yennyini omukyala waali omukulu n'atakyekolera ono Hajati ayina byali mu kugoba birala naye ng'ayagala kuyisaawo omwana pabuliiki ejajinge Haji ono bamusalire omusango asibwe agende mu Komera agende okudda kubanga ajjukira ogwo omusango ogwa defilement rape biki it's a capital offense case emyezi mukaaga nga tonnawoza
Ekitone nyo baba kusalira jibera myaka musambu kumi na nena okudda waggulu. Kati agenda okudda bano baba bamaze otunda ebyobugagga bibyo nanga babigabiganye babimazeewo. Jukira nyini bintu bwe bamala omuyingiza mu Komera abatakyalina bwogerero. Mwe abasigaddewo kiba kizibu nnyo okuyimirira okulwanirira ebintu ebitali byammwe. Ne Haji yennyini okwagala okuva mu Komera obogenda mmote akakugani pointi ya negotiation gyate eyagalidde. Olwokuba alaba emyaka gy'alimu gigenderedde bw'apima apimamu bamusiba emyaka kumi nene oluusi ayinza okuba ali mu nkaaga oba ataano okukusiba emyaka kumi okudda waggulu. Ne minisita Balamu olabye kataata omulungi wange my sweetest brother ng'olabye nti buli akatale akavaayo bayingizaawo minisita Balamu generation Z yetega Balamu Balamu yeebaka ne generation Z neera tewali kyanyiziza maama ono jajja ono omukadde ono nga minisita Balamu okumugoba mu musango gwa Haji ne Hajati amazima gali nti baakugubye ate kyabadde public omanyi ogamba nti omanyi nnyo abantu nze wenga nti nkumanyi kaba kasinke nkulyanega nti owaaye full figure fango ni maza va mu musango naye bayise abamawulire kitegeeza nti baadde baagala okukikola public baakuswaziza ana ataakulabye ng'owunneekera ye ssebo kale taata kale anko please temugende yone mutanko okwonoona obulamu bwammwe ne mwonoona you know emikisa gyammwe ne mujano mumanyira abantu sometimes oyitiriza njagala nnyo okuwaana naye oyitiriza akamanyiro kangi nnyo so kayinza okugamba nti bwe mutuukanga mu offices nekukozesa nga bali ku social media nakoze ensobi ki nsonyi wali wayoza ebintu nakoze ensobi ki mbasaba minisita mujje ebintu bino eby'ekisibu oyo musajja mukulu musajja alina amaka ge musajja ategerekeka jensho zinina obulamu bwange si buli omu gwe munandabe naye oba omanye nti jensho zamanyi gundi nze manyi abantu ngenda kusigala nkibannyonnyola mu videos eziddako kuba njagala kubannyonnyola obutasoma bubaleetedde ebizibu mulowooza nti mutegeera nnyo naye ne logic temuyina oyimiri otya nuga jensho zindi weetega Balamu simanyi weetega abayimbi oli musiru gwe abantu bonna be walayogeddeko beetega oyina gw'otayogeddeeko nempa n'enkoko ne living and non-living things oba ogedde ku bonna obeetega bikazi bikulu kwebuza amagezi mwenna muneesibyeko ebbina libafuukidde ebbina genda olikole kyoga nti gwayagala okubeerawo nga ofaanana bwotyo nga bw'ofaanana nga mu maaso tebaawula mabega ne mu maaso yewwa kibalume gyona amabina ngayina gyoni west njiina fesi njiina liiso ndiina akayindo nkayina n'otumwa ntuyina baby face what you gonna say about me what ate nekyokuba nti munkwanyisa ba minisita ba members of parliament juzi mwaleeta member of parliament wuuno namukadde mufango ni maza byebino byenabagambye birina ettiimu ebiri mufango ni oyimiri otya n'okwata n'otyeka omwana ku national tv menke wange ojensions yali amwetega oli musiru ke bibibe nebigamba abantu mubyagala nnyo fango ni omwana omuyingirizawa mu bintu bino ebyekisibu baakugobya mu ofiisi nkiddamu mubye mu musango gwa Haji ne Hajati nkiddamu kiri ku record era woddiramu okugoogerako libakomera amateeka gakola aye tonyiza bonyiza nyiza okukolamu essente tosanze nze nga siina budde singa mbadde n'obudde bugwe kale singa wankwata ku wano nalina akayingira Uganda n'okitegeera ikirawo okumanyira abantu maani kati abantu bonna bemensioninze mbweteka abayibi who is Don Chris mani ekikazi gwe oba wabaaki emyaka jula nga juto inana kujogerako kigambo na kimu inagamba kale mama tukuwulidde obusero obungi kinenga wakozebwa amazzi next time bukwatiseemukku ngamba obuli mu mutwe toddangayo kumanyira minisita Balamu ojja kufuna obuzibu position gy'oliko si aba minisita ojja kufuna obuzibu n'okugenda kumanyira abantu your character assassinating people okwata minisita n'obuyingiza mu bintu by'ekisibu nga bino kubanga oyogeddeko ku generations oyagala validity jesho zimalaya agenda yetunda naye netunzeko owa taata oba bawo yeyo gyali oba kusanga yakuzaala mu kisiraani ngu